kakati waliwo update president nyagalo update yo ku bantu nasema yo kuogerezaganya nawe ngaba Nkuba Kyeyo ina ekintu kyo singo bakotire nnyo ngoba gamba banange mukola akasente atemuka komyawo kuzimba kubona ttaka abantu baina akatambike balaba ngate balaba gwe oina kyozimba Wagamu president ya tugamba kuzimba chifu, kuzimba makano kuzimbe. Ati yenga zimba. Andi katika nkubuli lechi nonze nzimbe di. Wachitegeira. Omanyi duwachi tuogera bino. Kozi, tu experience nze bintu bino. Bwe nkugamba nti oli kucheyo, sente tuziteka mukugula ttaka. Mba mutufu. Kozi nalikula nilinsala flat. Bwe nkugamba nti oli kucheyo, ne sente tuzizimba mu buzigo. Kozi bwamenya nnyo naye ate tebusobola na kundabirira. Siba mukyamu, uliriza kye nkugamba. Tulowooze nnyo businesses ze tusobola okukola. Ate era tulowooze nnyo bye tusobola okuteeka mu sente zaffe nga tujjamu amagoba agalidde yire. Okitegedde? Bankuba Kyeyo bangi bafuloti nga lwaki agenda ebweru n'akola. N'amaliriza nga ze wano naye nga tayinza na kwekuumirawo wiki. Kubanga bino ziza wano nazo tajja kuzisobola. Tayina income. Sente n'omubuuza waziteeka wanazigulamu ettaka. N'omugamba okulitunda nalyo ne limulema. N'omugamba waziteeka wanazimbamu ennyumba. N'omugamba ati kati ogikolamu ki ate nayo nga tasobola kubeerayo. Otunuulira abawala abato abakyalina ne chances z'okufumbirwa. Nabo bazimbye amayumba baagala kweyombekera. N'omubuuza ati kati gwe ekirowoozo ky'okuzimba amaka nga tonnawasibwa na musajja yenna wakifuna otya. Ati ze nayagala nzimba amaka nzimbire abaana bange. Abaana b'ozimbira amaka bayiko taata waabwe. Okitegeera bulungi, baliko taata waabwe. Ekyokubiri, ogaba zimbidde awo gw'omusajja enkya bw'anaakuwasa n'akutwala n'agalekamu baana abo. Ate Yesu ogaba zimbidde naye si kye kika kyabwe. Abakyala n'abaami abagenda ku Kyeyo okuleka abaami, bw'ozimba amaka ntegeera ky'oyogerako nti omusajja yenna alina okuba n'amaka. Naye gwe omukyala n'awe oddemu bw'okweyombekera, weeyitira mizimu gya kweyombekera. Ennaku zino n'abakazi b'emyaka 4-5 bagenda ku Kyeyo. Anti kye nkubuulira. Kati abalina essuubi ly'okufumbirwa. Iye ate lwaki nedda? Ayagala kuza baana be. Iye gwe mukyala kanya kizigu. Jojo okugwira ku ddezi nga lyo lyanoonya dda kale eyo yagaana. Okitegedde? So essuubi mu Baganda baffe abagenda ebweru nakyo kikulu. Bw'olaba omuwala omuto atandise okulamuza poloti n'okumanya simanyi nzimbe ebisenge bimeka, sayini yakubulwa musajja yakugwamu ssuubi nakweyombekera. Abantu bano bandirowoozezza nnyo bizinensi ze basobola okukola okukyusa obulamu bwabwe. Wano waliwo abantu bangi abafunye mu Uganda nga tebasoose na kuzimba mizigo. Tutunuulire nnyo bizinensi kimwe tusobola okutuna sente nga tujjamu buli lunaku. Nze nsanyukira nnyo omuntu agenze ebweru ku Kyeyo n'adda wano n'akola edduuka n'atunda amanda oba n'ateekawo omudaala gw'ennyaanya afuna sente eza buli lunaku. N'ennyiigira nnyo omuntu asitadde sente mu ttaka azitadde mu buzigo, bangi mulemererwa n'okukola nga temuwakivinze temubumaliriza. Amayumba gali eyo gali mu nsiko, bakuzimbira eyo maduuka teriyo n'agenda gatundiramu. Baba gamba ye president ng'azimba. Ani nkubuulira nze nzimbye ddi? Oshegedde nzimbye ddi? Bagamba wali sose bala ga business. Nebakakasa ndi nawe wagenda ku Kyeyo wasoka kola business. Sose kola business. Wano nakamala myaka emeka? Oshegedde bulungi? Wano nakamala myaka emeka? Nsose kola business ne manya ndi yesi. Ne bwe naba sikola nawe nzo okujja ekikumi ekyokulya. Oshegedde? Ne bwe na kozi ne bwe naba abaana bayina we bajja okujja school fees. Kaunenga ba kanzimba maka. Yee. Baleme kuyitira wayitidde. Gundi tondaba bino byenkulaga eriyo bye sitakulaga. Nina emidaala gyange gye chapati gy'otamanyi. Eriyo ebyenswazo kulaga naye ng'ate mwenje gye kikumi. President mu business ogezeza ku midaala gya chapati. Yee. Nenga jo watandikira mu midaala gya chapati muloke zitambuza drone. Ande nkubuulira muli waliwo gy'ozirya. Naye ng'ate ze gwe onogandi ngenze kafe gyabba zine nga zate nakwatayo contract yakuba wa chapati. Ndiyo mungu wa teka ya kuzimba.
ekintu ekyo kikomeza okubanga abantu bagaana okukikkiriza nti ensonga yo erimu omulamwa naye ngate ggwe mu kwogera kwolaga nti ojja giremerako abayomba bayo ati katika nkubuulire kino baatomera mukyala mukwano wagula ka politiko oli ku Kyeyo watomera ogenda kudda wano nga tekasobola kukubeezaawo ng'omuntu eyakwata sente ze n'agulamu ensawo z'amanda anoga buli lunaku ate akulaakulana omuntu akolemu esi atadde manda ati ki esi ng'okola bwakadaamu oba okola bwa kirina erina omugaso okitegedde tuleme kwewanika ennyo okulinnya ennyo nyina okugenda ebweru si kikulu nnyo kikulu ki ky'obadde okolayo nze omuntu abadde akola ogwa meidi ate bwe wapugradinga n'owetundira amanda ndaba wa achievement ebirowoozo byammwe biri mu kuzimba buzigo ate nga n'obuzigo bwe musobola bwa mitwalo etaano ababusulamu bwa boda ate nangira bantu ki bajja kugamba abatuufu nti kituufu kanja kyayogera nze nabuzimba ekyamu namukaaka sifunanga n'abuyingira babalimbalimba abo nti ogende katukuzimbira eno ne bamuzimbira amaduuka mu kyalo n'abulayo n'agakoleramu sente ng'azitaddeawo naye niwenyini tasobola zifunamu n'alyoka afuuka emmomboze nti oyo naye yakuba ku Kyeyo naye nga taliimu wadde ekuba ennyonyi ennaku eri kuba Nkuba Kyeyo abo abatakola bizinensi yayagala mbeere n'emizigo mbeere ennyumba ojja kuba nayo naye tegula mmere ne president omuntu agenda okuba ekyeyo ng'agendedde ku 90,000 n'atuka ekisaala n'atuka kakadde kamu n'ekitundu n'agamba owaayo ate kati bizinensi nguze pikipiki eziwera 3 ne bizinensi y'amanda weeri awomuwagiradde ku nyumba awomuwagira omuntu asoose okutegereza financial sources ze nti tajja kubulwa mmere oyo muwagira 10 ku 10 olinayo boda zo 3 abaana baleeta omutwalo buli lunaku olina oba ogutakisigwo baleeta 8 buli lunaku oba ggwe olinayo edduuka lyo buli lunaku osobola okugyamu ekyokulya naye ggwe ali eyalowooza nja kugula obupoloti jangu ogitunde abantu bagamba nti wengula picha oba takisi esaanawo olunaku lumu so poloti tesenguka edduuka lye eritajja poloti towulyanko baguza empewo ate tulina ekizibu bagenda ne bakwatagana na bano wano eri ku masannyalaze wano eri kumpi n'ekkubo naye ng'ekkubo lye bamufuniddeko omanyi mwe mugenda ebweru ne mulowooza Uganda eri awo mu lupapula nga bw'ogiraba bamala kuteeka ntebe n'obuuza omala kutuuka wammwe mu kyalo Masaka n'obuuza poloti yange bagingulira wa nti waayo oli we Masaka ne poloti gyo twakigugulira eno busonga poloti twagigula zentalo nno zetubeeramu wa bakadaama balwanagana n'abettaka buli lunaku oli we Masaka yiri poloti bagimugulira masindi reddera okuteeka watu gyotalina wadde ow'ekika poloti zini eyo tebalina wadde amaanyi agazizimbamu ali Masaka be bagitadde busa bali Masaka yiri muntu bamuzaala wano masanafu ate bamala okuzimba y'amayumba omusajja n'amuwasa n'amutwala bugiri naye ng'amaka yagazimba Masaka niwebuuza kadaamu ofaaki n'ensi eno mbozimba maka ebyo birekera abasajja ggwe beera na suubi kanya kizigo ogenda kubeera mu maka gonna g'oyagala ekikwata mufo we papasi gwe wenna ateekateeka okuzimba ennyumba akina maka akina buzigozigo ng'oli ku Kyeyo nkukaabiddeko nze nkungubaze tonnabumala kubanga ekituufu kyennyini togenda kubufunamu ogenda kuva ku Kyeyo dde wano nga neezigula akasaniriza akakusanirirawo enviiri tozirina okitegedde bulungi amagezi genkuwa bw'oba wabuzimba mu kyalo eyo nga baakutomeza wagula poloti ne gy'otamanyi bufuule roojo oba ettaka litunde okitegedde bulungi twenyigire nnyo mu bizinensi ezi ezireeta inkamu buli lunaku twenyigire nnyo mu kutonda emirimu so okutuuza sente ennyumba obwo bulente bwe bakuwa 5 buli lunaku ogenda buteekamu kumpi 3 million ebyeyeebi naye nga buli mwezi bakuwezi ate nagyo toliriraayo bwe kuba ababusulamu ba booda ayingira 9 afuluma 11 toyinza kumugwikiriza
Baku gamba buka niti tuwala biyasi biyeji tanda kuboda ya seguse. Nenga asuse mwe miyezeji. Etano. Gamba nti omuto ina kolelela kuzimba na kwebo. Ani nkubuli da. Ani nkubuli da. Ugeenda kolelela kuzigwani. Tuna kolelela chori yao zimbe wefuge. Nekwe, kumuganda wange, tuwe nyigire nyomu kola businessi. Nkuwa gila nyera mba musa nifugwe nkusanga walio kubye kucheyo. Oilenga manda, manyanto, jafuna choli ya bulinu naku. Umundu wataso ma, mtina wabaku mito sawa managinga business. Anika, chia. Gwe, boba, sigala mbubu haka dama, tofayo. Boba bunonye Uganda. Hey. Ii. Bunonye Uganda. Obaka wabwebo? Iee. Gwataso mangatonyi za kuyola manda. Mm. Kumanyanti kwenye njore mwebi baketi mwebi timfisache. Sigala mwebu wakadama. Bia bigama president? Iee. Abantu wabuli legeje wakufunami. Oja kumkubida kwa ku 075-798-6069. Gwayagalo gendo kola. Obwa made Saudi. Bwerere. Iee. Tukuwane kadi ndi gwe Calvin Kayanja ya kuvunanyizibwa ako omuwalabu akukwate ko ulide ulide bwaduke misinde kuchalo ajamwa ekazu nafu butuka bufuto tosambye bwerere kisanyizo cho mtu chaino kujja nacho passport yo ba national ID bwatama na passport okolera passport tumukolera passport ya ehe netwe ebisanyize bisinga mutima gwa kukola baganda bange bweru muliro. Mm. Ii, twagala omuntu amaliridde okukola. Si bino ovuddeyo mukwebakeko simeba kunyiziza bbaawo. Naye mwenyini toyinza kweyonja mbu ogenda kuyonja baana ba Muwarabu. Twagala abantu abakozi ffe tusaba recommendation okuva ne ku bantu b'obadde owangaala nabo. Ndi ono muntu mukozi. Obuyigiriza president bukoma kuki? Kwa soba ng'osobola okusaba emmere mu Luzungu. Jantu gendo tetenkanye naye tukuwamu kalituiti kale kicha ko Luzungu. Bado manyi nti omuntu elita saba mmere yokka. Ati nkubuli. Ati kati nategedde nti bambi tubadi naye nga gundi. Nali njagala basoma. Ne kati nataasoma tumusomesa. Okay. Ii, ebanga lyonna lyamala wano. Nga akyakola ku visa process n'ebirala. Avaawo ayize bwe boogera ka statement mu Luzungu. You boss me no salary 3 months. Usiteke nde. Emeaka. Tutandikira kwa abiri mugumu. Omuntu achari na mwa amani. Mpaka kumiaka ana. Ana mwetani. Uyo tatagala. Giendo yizeke wala. Kwa bantu nuna wakuranga. Ana mwetani henga achari mugumu. Ena ya ba genze. Fetuko makuana. Okay. Ana mwetani nja kuwa advising ogenda minimu jine mirala. Mwotaja kutondo walida nyo. Ii, nekati miaka na mwe tana atano, akana kumwarabu kakuchunge, bulingi disa, ate kozala kakuteme noru ji. Uje kuda mkutondo wala, mkazi muno bamulete deche nyanja, gwe mfumbo waga na, tocha ina stubiri yona. Omuntu akulimbye miaka na mwetegiru utia. Ye? Omuntu kwa limbe miaka, nga ina na mwe tana, nina gani, nina sapu mwe. Ye, ntonde rozi daba. Bo musaba national ID jemudi zenga tojitono deko. Nekwe mutabani wange. Kati onsabi yachi. Wotegere mga mama tekuwa wabili mwetano za alenzo wabili mwumu samvu.